ab'enganda, ab'emikwano, nabo bonna bekikwatako nga mwotadde abasirikale mu poliisi n'abamagye mu UPDF n'abantu baffe aba bulijjo enteekateeka ez'okuziika Deputy Inspector General Police Major General Paul Lokech eyatuvudde mu maaso olunaku lw'eggulo nga 21 omwezi ogw'omunaana 2021. Enteekateeka ziyimiridde bwe ziti. Ku lwokusatu ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omunaana omulambo gw'omugenzi gujja kutwalibwa mu maka ge ku kyalo HT Kifumba wano ekira gye tugenda okweyongera okusabira n'okukungubaga. Ku lwokuna nga 26 omulambo guno gujja kutwalibwa okuva e Kampala tutwalibwe ku kyalo gy'azaalibwa ekyalo bakiyita Baibir ekisangibwa mu disitulikiti ey'e Pader gyekujja okusuzibwa ate ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana okuziika kugende mu maaso ku bijja byewaabwe ku kyalo ky'e Baibir mu parish y'e Ludere mu disitulikiti y'e Pader. Era IGP avuddeyo n'ategeeza abakungubazi, ab'emikwano, ab'enganda abalina enteekateeka ez'okugenda okukungubaga mu maka g'omugenzi agasangibwa ekita Kifumba nti olw'okuba waliwo ekirwadde ekya ssennyiga omukambwe, abasabye okuba nga mwambala obukookolo n'okubeera abayonjo mu ngeri ey'okukozesa sanitayiza n'okunaaba mu ngalo n'enkola eyatonsemberera okubeerawo mu kukungulaga. Abasirikale baffe aba protocol abaaniriza abagenyi bayina baweereddwa omuwendo ogw'abantu abalina okubeera mu maka balina n'omuwendo gwe bagenda okulaba nga bagoberera mu disitulikiti ey'e Pader ne mu kifo omugenzi w'agenda okuziikibwa. So tusaba abo bonna bonna naddala abali mu kyalo e Pader abalina enteekateeka ez'okukungubaga nti balina okukikola mu ngeri esaana ne mu ngeri ey'okwewala ekirwadde kya COVID. Tulina abasirikale okuva mu poliisi n'aba military abagenda okutuyambako okulaba nga bakuuma obutebenkevu n'okulaba nti enkola ey'okuwanirira amateeka agafuga COVID-19 mu ggwanga gagobererwa. Omugenzi agenda kuziikibwa mu bitiibwa okuva mu kitongole kya poliisi n'ekya UPDF era amasasi gajja kukubibwa gun salute ejja kukubibwa naye nga ba Major General okuva mu UPDF be bagenda okusitula keesi ey'omufu n'okugiwerekera ate abapoliisi ku ddala erya komishona be bajja okuwanika swords mu ngeri ey'ekitiibwa. Tufunye obubaka bungi nnyo okuva mu nsonda ez'enjawulo wano mu ggwanga ne mu bitundu eby'enjawulo gye yakolera okuva e South Sudan, okuva e Somalia naye nga twagala okwebaza abakungubazi n'abo bonna bonna abatusaasiddeko mu kiseera kino n'abantu ba bulijjo olw'okutusaasira n'obubaka
obungi bwe buti obw'omukwano obw'okugumya n'essaala eziwerako. Omugenzi DIGP Major General Paul Oketch y'omu ku bakomanda poliisi besobodde okufuna ababadde n'obumanyirivu obukugu n'ettutumu ery'ekika ekya waggulu era mu kutambuza emirimu gye yagitambuzanga awatali kutya era ng'akulembeza eggwanga lye n'okulaba nti bannayuganda bakuumibwa mu mirembe. Twagala okusaba Mukama ayongere okugumya famire, ab'enganda, ab'emikwano awamu naffe abapoliisi n'abajaasi okuva mu UPDF. Twagala n'okukozesa omukisa guno okutegeeza abantu ebyavudde mu kwekebejja okwakoleddwa abakugu abakebera emirambo ba pathologists. Bano baabadde bana abakugu baabadde bana era wakati waabwe waabaddewo n'akulira ebyobulamu mu kitongole ekya UPDF Brigadier General Dr. Kusasira Steven ne Dr. we ow'oku lusegere Dr. Ben Kingi ono naye yabaddewo ate ne famire erina n'abantu babiri abakikiikiridde mu kwekebejja omulambo gw'omugenzi. Abakugu mu kwekebejja basobodde okuzuula nti omugenzi yafuna ekisago ku kakongovule kakongovule wansi w'ekigere ogwa ddyo ku nkomerero y'omwezi ogw'omusanvu. Ekisago kye yafuna kyaviirako eggumba okufuna eggumba lyamenyeka naye nga okumenyeka si kwali kwa maanyi, so n'olw'ensonga eyo kwe kugenda ku Medical Center eya Ruby ewali omusawo we ow'amagumba eyatandika okumujjanjaba ne bamuteekako n'ekisementi. Naye olw'okuba ekisago tekyali ky'amaanyi yasigala ng'ava waka n'agenda mu ddwaliro ne bamujjanjaba n'asobola okukomawo era n'eddwaliro ne limusaba okusigala ng'akola exercise ng'ali awaka. Kino kibadde kisobodde okutambula okumalira ddala kumpi wiikisi nga ssatu naye mu nnaku bbiri ku ssatu emabega awo yatandika okuwulira obulumi nga bugenda bweyongera okuva ku kakongovulaako era n'alyoka ategeeza omusawo we ow'amagumba ajjanjaba yali ajjanjaba eggumba eryo ku Ruby Medical Center kwe kukola kwe kumutegekera appointment ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'omunaana olunaku lw'eggulo wakati w'essaawa 2:00 era zaabadde ziwera ssaawa emu n'eddakiika 5:04 ng'ebula eddakiika nga 6 okuwera 2:00 ez'okumakya n'addamu n'akubira omusawo we ow'amagumba ku Ruby Medical Center okukakasa oba ku 2:00 ajja kuba waali era n'akakasa. Kyamukisa mubi nti mu bwangu ddala ng'amaze okwogera n'omusawo ow'amagumba embeera yatandise okusajjuka n'atandika okubaka omukka ekyamuviiriddeko okunafuwa. Yasobodde okukubira dokita we ow'oku lusegere gwe bayita Dr. Ben Kingi ono yasobodde okudduka n'amusanga nga ali mu kussa omukka ogw'enkomerero era yafiiridde awo mu makaage.
mukwekebejja omulambo abakugu basobodde okubaaga okugulu kuno akakongovule kasobole okulaba ddala ddala kiki ekyaviiriddeko obulumi ne basanga ekitundutundu ky'omusaayi ekyali kyekutte oba blood clot mu misuwa waliwo omusuwa ogw'amaanyi oguva ku kigere wansi ogwambuka mu mubiri gye baasanga ogutundutundu ogw'omusaayi ogwekutte ne beeyongerayo okusumulula okubaaga ekifuba basobole okwetegereza era gye basanze akatundutundu k'omusaayi akasobodde okutambula mu misuwa ne katuuka ne mawuggwe ne kazibikira emisuwa egy'amaanyi ebiri egiri mu mawuggwe kyekino ekyamuviiriddeko okutandika okubaka omukka oluvannyuma n'alyoka assa ogw'enkomerero ebyo bye byavudde mu kunoonyereza okwavudde mu bakugu abeekebejja emirambo ba pathologists kitalo nnyo tusaba omukama omwoyo gwa deputy inspector general police major general paul lokage agumbuze emirembe mwebale nnyo mwebalira ddala I don't think there is much because this is a plain statement yes. whereby we don't think. Yeah. No, that's understandable. That's going to come in the That's going to come in the IGP's tribute. It is in the IGP's tribute, which will be read at the time of the burial. So. But I don't see the connection. What is the connection between a simple fracture that somebody sustains during the course of activities within his home to an investigation which is now a court-going matter? I don't see the connection. You get the point. Let us be thorough and really avoid putting a lot of speculation behind this incident. The doctors were very thorough. The personal doctor was present, family relatives were present, and the findings are on record. So let's not go out of the findings and start bringing in other issues. There is no connection between the injury that he sustained at his home. Of course, the family members shared with us that he was correcting one of the, was making correction at his home and stood on a chair, which collapsed, and then he landed on the right ankle, and that is how the fracture was sustained. So why should we really delve out of that? And the scientists have indicated that a blood clot easily forms wherever a person gets a fracture. That is why it needs very proper management. You get the point. So, thank you. I'm not getting out of what is here. Okay? This is the statement we've come to discuss and have presented it. Please, I'm